Nabagamba Bwolaba omufilika nga alina ensimbi muwe ekitiibwa. Nziramu bw'ova gy'ovudde n'osanga ggwe Seeka Muguluma n'osanga nga Kakeeteena ali mu Uganda alina ensimbi muwe ekitiibwa. Afirika temukolerwa ssente. Omusajja aba ayise mu ttanuulu. Essente y'omu Afirika tesevingibwa. Mu bitugaana okusevinga mu Afirika tetulina services ennungi. Abafirika tuli bakozi nnyo, naye billahi mwegendereze bwe munaaba temutuwadde services ennungi tetugenda kugaggawala. Era Afirika njagala okimanye olwaleero bw'olaba for example olwaleero kati nze omulembe gwensinga okumanya ennyo gwa President Yoweri Kaguta Museveni general gwensinga okumanya ennyo kubanga yajja ku bufuzi nga n'emyaka 15 yajja mu bufuzi nga n'emyaka 14 ekitegeeza gwe mmanyi obulungi si bakiri. Naye kankubuuzeeyo kino njagala mbabuuze wenna mumbuulire emyaka kati gyensigala nga ntegeera bulungi era gy'egy'obukulu gye 15 okudda waggulu kati nyina emyaka 49. The question is aba afuze emyaka emeka? Asatu mwetaano. Ekibuuzo kiri olwaleero emyaka 35 Uganda weeri enkulaakulana gyetuuseeko ye ya China nga bwe yali myaka 35. Munfunye ffe enkulaakulana yaffe ku lwaki ntono ebeera ntono olw'ensonga enkulu ennyo tetuwa bantu service. Njagala mbabuulire twagamba nti omuntu yenna anaagaggawala asevinga. Ate omuntu asevinga tagamba nti kakozese sente ezinaasigalawo z'aba asevinga, wabula alina kutereka ezisigaddewo oluvannyuma lw'okutereka z'alina okukozesa. Naye nga twagamba nti omugaso gw'okusevinga kwe kutereka essente ezinaakuyamba mu bizibu ebyaddi eby'omu maaso. Akati obuzibu we buli mu Afirika kizibu nnyo okusevingiramu olw'ensonga olwaleero omuntu bw'aba avuga emmotoka mu Afirika kibeera kitegeeza emmotoka gye yalivugidde emyaka 10 agivugira emyaka 4 n'ekutuka. Olw'ensonga tobeera na luguudo lulungi oba ogambye nti nsevinze ssente zange nzitereke ezisigaddewo n'egula akamotoka. Olw'oluguudo olubi essente wazitereka zikuyambe mu bizibu. Kati woguza emmotoka emmotoka ate bwefuuka ekizibu emmotoka gye waakagula erina okukola ekimu ku bisatu. Erina okukutuka okubya ekinnya buu. Kati omuzaale bw'odde oterese ogenda okulaba wabutereka bukuyambe ng'omwana we agenda kusomera obanga olwadde kati ogenda kubujjayo obukozesa emmotoka etali living thing. Akati usane waganja bukozesa omwaka ogujja ogenda obanga emmotoka yakutusa akakono yakudde mu kinnya n'ekutuka akakono oyagala twagala ng'egenda kusigalaawo ati wagala nakiguza obukadde 12 nakiguza obukadde 2 njireka wano ng'ojjayo emitwalo gya5 gye wategeka ginaakuyamba ng'abaana baddayo ku ssomero ng'ogigulamu akakono k'emmotoka. La ilaha illallah. Akati kiki nti service mbi ey'oluguudo tunaakulaakulana nti kakati bw'oba tokoze ekyo bw'osalawo ekinnya okisale ng'ate otomerwa booda nga oli ku musango wassa omuntu olina okukola booda ye olina okukola emmotoka ye ate olina okugenda ku poliisi. Bw'otakola ekyo olw'enguudo embi mwe mukimanyi nti olwaleero ffe mu Afirika yonna tufanga bambi ebitutta naffe tulabanga tebiriimu. N'ovuga emmotoka oluguudo ne luggwako nga tolabyeko kapande kalaga nti oba weta oba waliwo hampu ogenda okutegeera hampu ng'ogikubye waliwo enguudo ezikusesa nga omala okuyita ku hampu n'olyoka osanga akapande. Nze nziraba wano mu Uganda tuzirina waga njogera mu Uganda eyo yaffe ati n'ogamba omusajja n'agula emmotoka n'akuba hampu zonna ate bambi tekuli mataala ku nguudo. Nolanga abantu bafiridde mu koona, nolaba nga abantu bafiridde mu binnya, kuloga nti abantu bano bonna abafa
tebaali wadde musolo nolandi gundi yafudde kiki motoka amukuye mukona kitewali nakapande kalaga tewali kakati ogenda okwekanga nga tulina bad services natereka nti okukulakulana ng'ate nyina ogenda mu ddwaliro nensasula ensimbi ng'ate ekimpeesa omusolo kusobola kufuna service eyo kati esente zenabadde nterese ngenda okulaba ng'ate njagala genda mu ddwaliro nenzijjayo kakati the question is nakulakulana ntya nga nzira mabega buli kiseera esente zenali ntegese zituyambe mu kulakulana ogenda okwekanga ozitute mu ddwaliro kati omuntu ayalibadde ensi zonna zisasula emisolo Afrika naffe tusasule era nze sikubirizangako omuntu kudduka musolo emisolo mugisasule yes mugisasule naye the question is nti ekikulu kyalibadde nti service eyo tujagala omuntu asasudde omusolo agende mu ddwaliro nga kyekyo omuntu asasula omusolo kulwaki agenda mu ssomero eritali lya gavumenti yalibadde agenda kola ekyo mwe mukimanyi nti kuva dda mu nsi zonna omuntu okufuna ekifo mu ssomero lya gavumenti alina kuba wa bbeeyi geego waggulu naye kakati ffe waffe mu Afrika ogaa nti omwana asomera mu ssomero lya gavumenti nga bategeera nti standard nfu kikitegeeza mu Afrika niweekanga nga omuzadde bw'aba tiyeefuddeeko obusente bwe yali sevinzi akolemu ene development ate abusevinga abutwale ku ssomero omwana asome nonga nti ate omuntu awa omusolo yalibadde afaaki ne fees ennungi kati ogenda okulaba nga baabi olw'okuba tetulina services ennungi kituleetera okubanga ne ssente tuzifulumya ebweru njagala mbakakasi okuviira ddala ku bakulu abasembayo mpaka kuffe bapiza nti SSEKKADDE P5 second term senga tukwate ssente ze tutwala ebweru okusomesa abaana baffe ne tuzizza wano mu ggwanga senga amasomero malungi wallahi omwaka gumu gutumala okubanga tuzimba amalwaliro n'amasomero amalungi ku baana abasomera ebweru ng'ekibatwalayo si kuba nti bye baagala okusoma eri wano tebiriiwo wabula kubanga tewali service ennungi kubanga buli muntu yenna ayagala service gyakoleredde bw'okola essenne olaba oba oyagala omwana wafune standard ennungi ate ogenda okweka nti abaffe bw'otunula kubanga waliwo gwe bw'ova ku nsalo for example n'ojja n'otuuka wano mu Kampala n'okakasa nti wonna w'oyisaawo teri mwana asobola kubeera engineer wadde doctor nga facilities z'okusoma nfu kakati ng'omuzadde ayina kutwala mwana bweru njagala mukitunuulire njagala mu omukubaganyemu obwongo okuviira ddala ku bantu abakulu abasooka mpaka kuffe abasembayo ssente ze tutwala ebweru okujjanjaba abantu billahi senga zisigala mu ggwanga muno twalibadde tulina bugagga bwenkanaki senga abantu abagenda ebweru okwejjanjaba bajjanjabirwa mu ggwanga sente mmeka gavumenti ze yali kuŋŋaanyiza era gavumenti z'ebweru zitufunamu sente mmeka okutujjanjabira abantu sente nyingi sente zikutoa etikiti kulya kukola nze 2018 natwala omukyalo okumujjanjaba ninspendinga milioni 2.8 mu buyindi yenga subhanallah ezo milioni 2.8 zizimba eddwaliro ewaffe zizimba health center naye zitutte mu buyindi kati waliwo yagenda mu America omulala ali mu South Africa lunaku lwerumu ogenda okwekanga esente zetufulumya mu ggwanga billahi ziba nyingi olw'okuba services tetulina baganda mutusembereze services tujja kugaggawala Abafirika tukola nnyo ni services tezituweebwa kakati niweesanga tulina zinoonya bweru njagala mbabuulire bw'ogaana okufumba ewuwo ng'emmere gyeri n'ogaana ogifumba n'osanga omwana wo ng'agenza abbye ekikajjo kya neighbor bw'okwata omwana wo n'omukuba mba neetaaga kutwala mu museum kubanga omwana tomuwadde emmere ng'ate ogirina kati njagala mbakakasi Afrika yonna mutereze services ejja kubeera mata billahi ne service y'emmere neeva ebweru nga tufuna enkuba emirundi 2 naye nosanga nga bye tulya tubijja Egypt nga bafuna amazzi matono okuva wano mu nnyanja eyaffe naye nibalima ne batuweereza noga nti ffe twakula tuti services kulwaki tetuzisobola
kulwaki tetukola services wano. Alboten yayogera ekigambo saagala kukyogera naye bambi yakyogera. President Alboten yagamba nti Africa kikafuuwa okugaggawala. Nomuzadde bulwaki Putin kozi wawa Russia si yaliko Putin wa Russia yagamba nti Africa kikafuuwa okugaggawala. Bwe baagala okulambula bajja waffe tugenda okulambula ebweru. Omuntu agenda n'alambula ebweru bw'afuna essente ayagala agenda alambula ebweru naye nga talambudde wano mu Uganda kwate eri kiriwo. N'ekikwewuunyisa bali bajja okulambula eno gwe n'olowooza nti tulina birungi bajja kwewuunya ku lwaki tetukulaakulana nga bakoga bajja okulaba ku lwaki bano tebakulaakulana nga balina ebirungi. Bajja kulaba ekitugaana okukulaakulana era bo baddayo nga beewuunya. Omusajja yasooka okujja wano mu Palestine bwe baamubuuza nti Uganda ogirabye otya yagaa nti nsanze abaavu abatambulira ku gold. Nsanze abaavu nga batambulira kuki ku gold. Billahi bwali subidde okubeera n'ekyeya wano nga tulina enkuba ya mirundi ebiri nga n'ettaka lyaffe waliwo omuntu akuze mpaka kati ng'ewaabwe bali matalabangayo ekigimusa kyonna kibassa mu ttaka. Naye tufe enjala emmere ng'eva bweru. Emmere ng'eva bweru n'osanga nti kiki tya kino kiva bweru kino kiva bweru noga tufe twabaaki. Please abakama baffe mutwe services tujja gaggawala. Putin yagamba nti omufirika bw'ayagala okulambula agenda bweru alambula bweru. Bw'afuna ku sente n'ayagala okusomesa omwana we obulungi ng'amutwala bweru. Bw'ayagala okujjanjaba omulwadde amutwalawa bweru. Bw'afa ng'amukomyawo mulimbo. N'abuuza mwali mulabyeko limbo ekulaakulana. Kati ffe tulinga limbo. Ebirungi byonna tubisuubira bweru. Bwe tumala okufa nga Ssekasanja akuba omusaada banoonye tikiti etuzza. Billahi ffe tunaakulaakulana tutya. Kati mbeegayirite service bwe ziba teziriiwo tetujja kulaakulana kubanga tetujja kusevinga. Ebiseera ebisinga okujjanjaba kutwala endwadde tulya bubi ne tulwala. Osanga omuntu ku kkubo ng'agula chapati noga nti kuno kuliko n'ab'obuyinza n'aba municipal kwebali wallahi nga chapati paka omusenyu oguli mu chapati eyo nga mungi okusinga engano nga eri ku kkubo tulera kweyita egende Nairobi kweyita tulera egende Rwanda kweyita pollution yenna nayikoko omwala guyita wano naye ng'omuntu oyo yawaddeyo n'omusolo okutundirawo. Naffe ne tugula tuli baavu. Omwavu taliza kubeera na magezi galaba nti kino kyenja kindeetera obulwadde obujja okusinga enjala gye mbadde nayo. Kaakati baganda bange mbagamba nti muleete service ezimwe na buli omu waali. Ate saagala buli omu atunuulire only the government. Buli omu asembereza abantu kubanga you are the government gy'oli ewaka naye oli gwe president w'ewaka. Era abantu bangi b'osanga nga tafuddeeyo wakaawe kuteekawo services. Bangi abantu nga tafaayo na kusima kaabuyonjo nga service eyo teriiwo. N'osanga amaka nga timuli kaabuyonjo ng'ekyo tokifaako. N'osanga amaka ng'olyaga nti amasanyalaze sigasobola. Abantu babeere mutadoba ne balwala TB omukani gubayingira amawuggwe nigonooneka n'atunda ataaka bangi agenda akole ki ajjanjaba abantu. Naye awo nawe njagala nze okubagamba nti buli omu waali afeeyo nnyo service etuuke ku bantu baatwala. Gwe totunuulira nti omwana owuwo osobola okumutwala mu ddwaliro n'osasulayo emitwalo 4 wallahi ne bakuwa sirapu eriko ekifaananyi ky'ennaanansi
nga bakutegeeza nti omwana yabadde asaana kulya nanansi eno obulwadde obwo teyali bufunye. Kati baganda bange nkomekerezeyo isho nga mbagamba nti mu bintu ebitulemesa okusevinga mulimu okubeera nga tetulina services.